abakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform bavudde ne balaga obutali bumativu ku ngeri abantu baabwe gye bakwatibwamu oba abammemba b'ekibiina mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bano bagamba nti ebitongole bya security bwe bimala okukwata abantu baabwe babateekako emisango egy'okulya mu nsi olukwe, era y'ensonga lwaki bavudde ne balaga obutali bumativu. Era bwe ojjukira bulungi waliwo bammemba b'ekibiina abaakwatibwa e Kasese, era bano oluvannyuma lw'okubakwata babateekako emisango gya treason, era bavaayo ne bagamba nti bano baadde bagezaako okupulaninga okulaba nti batataganya emirembe gy'eggwanga. Naye ate omukulembeze w'ekibiina Bobi Wine yavaayo n'agamba nti bano babasanze mu meeting nga bagezaako okulaba nti emirimu gy'ekibiina gitambula ku ground, era beewuunya ensonga lwaki bavudde ne babakwata ate ne babateekako emisango gya treason. Era bagamba nti waliwo n'abalala abaakwatibwa ne babateekako ekita abantu ekyali kigenda mu maaso e Masaka oluvannyuma lw'okubakwata ne bagamba nti bebamu ku babadde emabega w'okutta abantu mu bitundu by'e Masaka. Ensonga lwaki bavudde ne balaga obutali bumativu ne bavaayo ne bagamba nti ebitongole bya security birina okuvaayo binyonyole ku ngeri gye bakwatamu bammemba b'ekibiina ekya National Unity Platform. Wabula bammemba b'ekibiina bagamba nti essaawa zino ku butujju obugenda mu maaso mu ggwanga nga bwekimanyi nti essaawa zino bali mu kugezaako kulaba nti balwanyisa obutujju, era bagamba nti bagenda kukwata abantu baabwe ate batandika okubasibako ebikolwa eby'obutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Y'ensonga lwaki bavudde ne bagamba nti ebitongole bya security birina okuvaayo binyonyole ku ngeri gye bakwatamu bammemba b'ekibiina ekya National Unity Platform. Era essaawa zino bali mu kutalaga ebitundu eby'eggwanga eby'enjawulo okumitinga bamobilizers okulaba nti emirimu gy'ekibiina gitambula. Era bwe ojjukira emabega kwawo ebyatuukawo Arua ne Lira, Bobi Wine baamulemesa okukola radio program n'abamu ku bantu baabakwata, era ni bagamba nti Bobi Wine tagoberera mateeka, enkungaana zaakola abatafunye lukusa okuva mu bitongole bya security zezimu ku reasons ze bawaayo esonga lwaki bagezako okulemesa Bobi Wine. Wabula abantu abalala omuntu nga BSG ye atambula emirimu gye gitambula, era nga bwekimanyi BSG yali akatandikawo ekibiina ekya PFT People's Front for Transition, ye tewali amulemesa okukola emirimu gye n'amateeka tagagoberera aga COVID-19. Wabula bano ab'ekibiina ekya National Unity Platform beewuunya lwaki police n'ebitongole ebirala ebya security birimu kyekubira bakwata ba National Unity Platform boka, ate bwe bamala okubakwata ne babasibako emisango gy'okulya mu nsi olukwe. Wabula ensonga zo bwe ziri, naye omwogezi wa police Fred Enanga yavudde n'agamba nti bino byonna ebyoggwera ab'ekibiina ekya National Unity Platform bya bulimba. Fred Enanga agamba nti tebasobola kukwata muntu ne bamusibako omusango ngali innocent, agamba nti ebyo biba bya bulimba. Fred Enanga agamba nti buli gwe bakwata baba maze okufuna information emala, era n'ensonga lwaki baba mukwata baba gimanyi. Ye bwati bwayogedde agamba nti buli gwe bakwata aba alina omusango, naye ab'ekibiina bagamba nti abantu baabwe babakwata nga bali innocent naye ate ne babasibako emisango gya treason, ne bagamba nti babadde bagezaako okutataganya emirembe gy'eggwanga. Zo ensonga zo bwe zityo bwe ziri, era abakulu mu kibiina kya National Unity Platform baagala ebitongole bya security biveeyo binyonyole ku ngeri gye bakwatamu abantu baabwe, era bavudde ne bagamba nti teweewuunya nga bakute abantu baffe ne babasibako oba obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda nga bamaze okubakwata. Zo ensonga zo bwe zityo bwe zikyali, naye abakulu b'ekibiina ekya National Unity Platform si bamativu, era ne principal naye agamba si mumativu. Balina okumanya nti ebitongole bya security ebyetereeza tebirina kubeera ku side emu, birina okumanya nti bifavoringa buli munnayuganda. The Buzz UG kwetu kyali okulaba nti tukutuusaako ensonga ez'enjawulo. Gwe kyolina okukola subscribinga onyige ne kwa deka notification osobole okuba ng'omanya ensonga nga bwe zigenda mu maaso. Gw'alina opinion yo genda mu comment section okomentinge ku nsonga. Tovaako ku The Buzz UG MC Mori yo yuji wendi ne timu yango wetulio kulaba ntukutusako esonga ezenjawulo.